Watandika sabiti bili ya mabeganga banansi wakanya kabinja ka polisi akamanyiddwa nga SAZ kebali bagamba nti kasusse okubatulugunya n'okutta abantu era nga baali baagala kajjibwewo wabula nga ne bwe kakyusibwa abantu bano basigala beekalakasa nga baagala poliisi yonna ekyusibwe ku Sande ya sabiti ewedde 10,000 z'abantu baakuŋŋaanira mu kibuga Abuja okukungubagira abantu abazze battibwa poliisi wakati mu kuteekako tooki z'essimu zaabwe n'okukuma emisubbaawa ssaako okuyimba n'okuwanika ebipande era ng'embeera eno yaviiriddeko ne poliisi olunaku lw'eggulo okulangirira kafyu mu bibuga wonna ng'emu ku ngeri y'okuyimiriza abantu bano okwekalakasa kyokka abantu baaganye okukkiriziganya ne kafyu ono ne bagenda mu maaso n'okwekalakasa kwabwe ekyaviiriddeko poliisi okubakubamu amasasi okukakananga abantu 20 balusuddemu akaba n'abalala bakunukkiriza mu 5 nga babuusewo n'ebisago abantu ab'enjawulo baalabiddwako nga balaajana kyokka nga tebaseguka wakati masasi agabadde gayitiŋŋana naddala mu kitundu ky'e Lekki mu kibuga Lagos. Ekitongole kya Amnesty International kivumiridde engeri gavumenti ya Nigeria gy'ekuttemu embeera eno ne kitegeeza nga bwe kirina obujulizi obulaga nti poliisi yakozesezza eryanyi eryasukkiridde okugumbulula abeekalakasi kyokka wadde nga bino byonna byabaddewo amagye nga gayita ku mukutu gwago ogwa Twitter geeganya eky'abasirikale baago okubeera mu kifo awakubiddwa amasasi. Gavana w'ekitundu ekyo Sano Olu akakasizza nga bw'agenda okukola buli ekisoboka okulaba ng'embeera edda mu nteeko n'okukuuma obulamu bw'abantu so nga n'omwogezi wa gavumenti mu ggwanga eryo ategeeza nga bw'agenda okunoonyereza ku masasi gano agaakubiddwa ne gatuuka n'okutta abantu na buli kati embeera ekyali ya bunkenke ng'abantu bakyagumbye ku nguudo ez'enjawulo mu ggwanga erya Nigeria era nga poliisi ewaliziddwa okuyiwa poliisi ekkakkanya obujagalalo buli wamu olw'obulumbaganyi obuzze bukolebwa ku bitongole byayo eby'enjawulo. Yomu Afghanistan.